temuyina mirembe nemuwulira. Your mental processing has deteriorated below zero capacity. Naye muwulira nti you are happy to remain at the state eyokuba nga you are mentally deficient. Kati obwo bugenda kuba buzibu bwa maanyi. Ate ababeereyo ne mu complaining nti nze nzija wano ne mbavumira ku program. You can't reach out to people by attacking them. Mba ndi mu kusomesa. Nagamba batu wafuna chance esoma psychology ne philosophy tandikira kunze wano. Nagamba philosophy is a gift. You cannot open up a factory of philosophy. Kitone kirabo togenda kugula kolero ya philosophy nti liteke mu bantu. Wabula abantu balina okutandika okulowooza mu ndowooza eri healthy. Kubanga kye tulina okumanya, the government is not going to help you. Tegenda. Kubanga nagamba Adolf Hitler yagamba what luck to leaders that people don't think. Mukisa kyeri abakulembeze nti abantu be bafuga tebalowooza. Balingaka muligako akanyonyi akateekeddwa mu cage. Kyokka ku makya ne kakeera ne kayimba. N'olweggulo ne bakaweera omwo mu cage ne kalowooza nti kasanyufu okubanga kalya mu cage nga kali wansi w'oli kapta waako. Kyekyo ekireeta ekigambo kyasinze obutaagala gavumenti etuyambe yali ekuyambye eki. It has done all the mental pollution. It has disturbed your food chain. Bale so on. Batuse no kugulira mbuentemanya ya buwumbi bumeka. With all that foolishness and stupidity, it has rubbed against your minds. Still ochawolo ma government etuyambe. Stop the mental laziness. Okay? Let's have intellectual flowering. Kamumeruke ekimuli ekyegombese ekyamagezi okuva mu bantu baffe basobole okukapturinga true sense of reality. Mulina kye bayita psychosis. Bwe tutandika bagamba nga mutandika okunanaagira nga mulwala bakiyita DVD, developmental verbal dyspraxia. We are not going to accept that, because whatever the cost of our libraries, the price is cheap compared to that of an ignorant nation. Okay? Oba banja choba sente zemmeka chi oba twetaga sente muwendo chi guguze bitabo na terekero lya bwongo na kujukira ebyo ebitukwatako ebyamagezi ng'abantu abaddugavu. Ogwo muwendo sigwa bbeeyi nnyo okuko ng'ovuddeyo n'ogugezagezaako n'ogweggwanga essiru. An ignorant nation is extremely and heavy a burden with a high price. But libraries, centers, these media platforms, is it African centered? They would be cheap. The price is cheap compared to an ignorant nation. So, brothers and sisters, fathers, mothers, grandpapas, grandmamas, our children, let's aspire to transpire intelligence. Katufune ekiruubirirwa ekyokumerukawo amagezi nga gava mu ffe. Tukomewo wali ewasooka we twavumbulira omuliro. Fire discovered by black people myaka kakadde kamu n'emitwalo 5 ku stage eya Homo erectus. Stages of human stages nga we zijja nagamba gwe wakamala emyaka obukadde 5 kuva ku stage eyitibwa Australopithecus afarensis. Okay? Zonna zisimiddwa wano, ezo fossils zisumiddwa wano Omo Valley, Ethiopia is awo wennyini. Come to Karamoja, genda ku Oluduvai, genda ku Lake Turkana, genda mu Natalia Katone, eyo yonna zisimiddwayo. Endala ne zikka as down as come South Africa because of the Rift Valley formation. Human process etandikira wano. So, you might be poor,
Your clothes might be worn out, but if you have your mind right side up, your mind is a palace. Lubiri wandibo gamba nti toyina sente nti oli mwavu, toyina nti byakwambala, naye olina ekyambalo ekisinga obugagga ge magezi, kubanga kagenda kuleetera ofuna ekyambalo ekirala. Kati kasitola omuntu ng'akaaba, tetulina kyakulya, tetulina ki, gavumenti etuyambe. That is called a mental bastard. Yeah. Mental bastard. Kitegedde. Ebigambo byange mbironda bulungi. I prepare my words wisely. And I mean all my words. Sagala kugamba nti and I don't apologize. Kubanga what? The measure of intelligence is the ability to change. Checho. Kubanga nagamba right knowledge is manifested in your actions. Amagezi amatuufu geyolekerwa mu bikolwa byo. Kati empima y'okutegeera okulungi kusinziira mu nkyukakyukaayo okuva mu state eri ey'ekitumbaavu okwadvancinga ku stage ey'abayivu. Come on. The measure of intelligence is the ability to change. People demand freedom of speech as a compensation for the freedom of thought which they seldom reuse. That's the problem. Buzibu bw'amaanyi nnyo. Whenever a people, you find black people, messed up people, basaba eddembe ly'obwebange okwogera nti kibenga okusasulwa okw'eddembe lyabwe eryentegeera. Kyokka eddembe lyabwe eryentegeera ne batalikozesa, still ne basigala nga bawoza gavumenti etuyambe. Basuubira mu mukisa nti gujja kubawo gavumenti etuyambe. Chance has never satisfied the hearts of an oppressed people. Ekintu ekyo mukitegeera. Kifaananyi kyaffe kijja terera temufaayo. Manyi ssaawa ezo we zituuka. Kasita tutandika osuulawo those bombs. Kasita tutandika osuulawo bomu ezo, bombing the system. Wabaayo abanyiiga. Ne babeera nga kibakola bubi. Naye nga still nze mba nja kujja wano nkole ki? Nsomese. Era mba nja kujja wano njogere ku nsonga ezo. So, Roundabout kiki kyotegeeza? Buli muntu tali entitled mu kusalawo kwe. Si buli muntu, ekyo tetujja kikkiriza. Munfune bulungi. You now pick me right well, get me very well. What I'm trying to make sense of, all sense about something. You are not entitled to your opinion. No, you are not entitled to your opinion. You are entitled to your informed opinion. Not all opinion is digestible. No. So you are not entitled to your opinion. You are entitled to your informed opinion. No one is entitled to be ignorant. Okay? Point taken. Point kansubira oba mugifunye bulungi. Mugikutte esobola okubanga ejjewaka. Kiri nti oli entitled ku opinion oba ekiteeso kyo ekirina amagezi, ekirina bwino agenda okubanga atuyamba. Onre kyekyoka. Because no one is entitled to be ignorant. Are we home? You are not entitled to your opinion. You are entitled to your informed opinion, because no one is entitled to be ignorant. So, I can't accept
just to bring an opinion that has no sense. Okay? Kubanga, you were meant to be a thinker, to be a problem solver, to handle logic, to drop metaphors with African metaphysics. You are born to be a parent, and you are born to be a service provider to society and community positively. Positively, not negatively. Kubawe tutunulira in the Shishata system, the African Shishata system. Shishata system yensoma yaffe yali ey'ekifirike y'amagezi ag'omusono. Ensoma eyabanga nga tulina kye tuyita guilds. Mwe bakopa ekigambo oba mwe bajja kali kiyite guild president. Nti ono ye guild akulembera ababazi yabayigiriza, era in that guild yeyo oyo yaberangamu nga abakulembera custodian wa that secret knowledge mu guild ye yaberanga nga abayigiriza ati ow'enjawulo ne bana abaana ne bongerako ku bye basanzewo to be creative, to more sharpen and resharpen the ideas. Okitegeera. But now they reached a time mu baana bano nga mulimu abawulira nti asomye nnyo mbuye kati ayagala kwewaggula, ayagala kufuka Grandabot Zulu nga tanatuuka ku stage mutuusa Grandabot. Okitegeera. Kati ne batandika okumera abo amawawaatiro. Kati what the guilds would do, they discontinue, backstopping, abagamba gwe totambulidde ku mateeka mu musanvu agama art, totambulidde ku 10 degrees of spiritual growth mu Africa. Mateeka omusanvu agama art mulimu truth, balance, justice, order, righteousness, harmony and reciprocity. Ge mateeka ago omusanvu. Okay? Kati gwe nga togagendeddeeko omusanvu ezo ezenkizo ezo ze bakopa nti beetololayo erika emirundi musanvu ne bawamba ekibuga. Where do you get the principles from? That is spell 125 on the scale of my art in the book of coming forth by night and day. Kitegeera. In books like the Tahotep, mu documents nga ze bayita the Paramo Stone Annals oba ze bayita the Rosetta Stone, such documents mateeka go ge twagenderangako. Kati bano ababeeranga discontinued naddala kati abalinga ba practicinga spirituality, abali mu carpentry, tebana masteringa the art so deep kati because bamu discontinuing olwa misbehavior n'olwokwagala okwekuza nga tannakula, they would go and practice outside the community. Kati abo be batandika okukola ebichupuli, counterfeiting products. Ebitanda bye byabajja tebiwangala ng'ebyoli bali eri, because he was discontinued in that guild n'atandika bi practicing outside that society jabaddemu n'abikomyawo ne cheaper price nga okigendererwa to drop the economy of the empire, to manipulate ba consumers aba products. Kati omwo mwe muva ne bano abasobola abagoba bo mu spirituality be batandika okuwanga kifaalu ne batandika okuloga gye bavudde nti bo bataddewo embeera mukabajje bagijjanjabe, because the African traditional, in fact, pick this very well, mu guild eya spirituality omwana ono oba okuba hiira yabeeranga ku ttale n'amanya emiddo okumala ebbanga eriwerako. Kati bakopa asoma medicine tesomeka ya myaka 5, asoma surgery sajjo ni myaka 7. That is too cheap. Africa jalinga 15 ku 2, 15 to 20 years you master all of this. Kati abaana bano ba masteringanga ebintu bino mwalingamu abasomesebwa okuba gwe muyita witch doctor,
He's not a witch. Bana baberanga discontinued aba misbehavior in the guild mu kusoma okwo bebayawulanga abo babawulamu ne bagenda outside the society, then they become a negative effect to the society. Ne baloga ne batulawo amatalo ne bakola ki, because you are supposed to be positive to your society and community. Kati bo batekanga wembeera nga banoonya recognition beba abalogo. Kati aba abalogo mu kusomesa bana abaana mu spirituality mu African system, the Shishata system, mwabeerangamu abasomesebwa okujjanjaba amalogago, to treat bali abalese evil on society. So hence the word witch doctor. He's a doctor against the witches. He's not a witch. He doesn't practice witchcraft. Aba doctor ajjanjaba ettalo, ajawa amayembe, agamabi, agachifalo, agakola oyo yakola ekyo. Is a doctor professionally on that. Era kyova olaba bwe yajjanga okwogera alina olulimi lwakologa rashutaraba nayigira ne bazibba ne bazifuula ennimi. Kati olwo olulimi lwayogera lwe lukulaga nti system yagisomera ddala obudde buwanvu si byangu. It is a spiritual journey for dedication. Now the European, the Caucasian white devils, they copied this system ne bagibba ne batandika okuwandiika olulatini nga lwe bawandiika mu mannya g'eddagala ng'ayiwako ki handwriting ekizibu oleme nabitegeera. But who brought it in the first place? It came from the doctors against the witches mu Africa. That was African intellectual supremacy. Up to now bakyakozesa amagezi go. Okay? Kitegeera. So an African intellectual is someone whose mind watches itself. An intellectual, African intellectual, is someone whose mind watches itself. Ye muntu nga n'obwongo bwe nabo butuuka ne bwerowoozaako ku ye ne bwe checkinga. Nkyagala, why? Because I'm happy to be both halves, the watcher and the watched. Your brain keeps on checking you. Chovola, but that thing happens. Ebiseera ebisinga noweerowoozaako nga ggwe n'owulira ng'oyogera n'otandika okunyonya omutwe weegobeko. Ekyo ekyokwerowoozaako nga ggwe. So ekyokwerowoozaako nga ggwe, it has been manipulated by church folks. Lowooza ku kitiibwa kya Yesu. Lowooza ku kyaki. I'm supposed to watch about myself. Okay? Kubanga ki? In this course, mumbeera eno, we develop kye tuyita free thinking. Okay? Because a thinker sees his own actions as experiments and questions, as attempts to find out something. Okay? Do you copy? Nkugambe, a free thinker sees her or his own actions as experiments and questions, as attempts to find out something. Omulowooza omutuufu kugamba alaba ebikolwa bye nga ebigezeso era ewamu n'ebibuuzo nga ebigezebwako okubaako kye bavumbula ekyo. So, but in this course, success and failure are for him answers above all. Free thinker bwakola experiment z'okugezesa n'ebibuuzo byabuuziza ne attempts okuvumbula ekintu ekyo, ekivaamu whether success oba failure zonna ziba answer eri ye. Natabudde bubi wali kyagaanye, wano nawangudde kyagize, ekitegeeza kiri kibulamu kiri. Because success and failure are for this person answers above all. Come on. Mupikinga bulungi, kansubire gye muli musoma.
nja kuba chekingako mu maaso eyo tulabe oba ddala mubadde musoma oba mu kibiina mwe muli. Because we normally say there is a pendulum of the mind. The pendulum of the mind oscillates between sense and no sense, not between wrong and right. Okay? The pendulum of the mind oscillates. You know when they say oscilloscope, buno bolaba obupima nga bugenda bukolanga obusozisozi butiki on an oscilloscope. So your mind, the pendulum, oscillating masekati ga ekikola amakulu n'ekitakola amakulu, wabula si masekati ga kituufu oba n'ekifu. No, because it does what we call sensory activity. Sensory activity, a processing a sense or no sense. That's how it deciphers. So what is no sense, it becomes now sometimes maybe I was right not to accept it, or I was wrong not to accept it. But the mind picks sense and no sense, not right and wrong. Right and wrong is judgment after picking sense or after finding something no sense. Okay? So the reason is intelligence taking exercise. Kasitecho chibawo ensonga kiri nti amagezi gali mu kukola. Reason is intelligence taking exercise. Whereabout bino bebagamba mulowooze ku ki? Lowooza ku kitiibwa kya Mukama, lowooza ku ki? Lowooza ku mwana wa Dawudi. Those are called imaginations and illusions mu virtual reality. That is a problem. In fact, this is my simple definition of imagining in what you can't put in practice. You know, this is my humble definition. Nagamba nina olukusa to define for myself. So, imagination is intelligence with an erection. I didn't say erection of E-R-E. I say of E-R-E. You imagine and you can't copulate. Most of the times the knowledge to bring forth the fruit. Just think about that definition, Jenkuwade. Imagination is intelligence with an erection. Because erections don't stand long. Elections, E-R-E-C-T-I-O-N. They don't stand longer the whole day. You erect once and you... No, once and... So now that is imagination. You are intelligent for one simple time and then you are down. You don't bring forth fruit. It is not sustainable. Oh, great. Nandiba invidemu akayimba nekankaleke. Tuine ngombe gamba. Nti a stupid man reports of what a clever man says. A stupid man's report of what a clever man says can never be accurate. Because that stupid man or stupid woman unconsciously translates what he hears into something he cannot understand or he cannot understand. Obuba buzibu bw'amaanyi nti omusajja omusiru oba omukyala omusiru alipooti ye gyawa ekwata ku bigambo omusajja oba omukyala omugezi byayogedde. Lipooti eyo teba ntuufu kubanga mu ntegeere ntini y'omusajja ono omusiru tasobola kubanga annyonnyola ebigambo by'amagezi nga talina bwongo busobola kulaba amagezi. Because a foolish person cannot identify wisdom. It is wisdom that identifies wisdom.
oba kitegeera. That's why nino obuzibu neyo you people who are too religious. What is he speaking? Because you can't translate something you cannot understand. You are mentally handicapped and you are mentally sterile and infertile. There is no fertility of thought in your hippocampus. Katitosobola kutranslate nga byemba njogedde. So I have no trouble with you. And there is no way I can open your mind to power their right knowledge. You are suffering from what they call the Stockholm Syndrome. Oh. Kamba sonye wirao. Kuvakati yao. So, a statement mujitegede bulungi. So it means the intelligence of that creature. No, mufollowinga bulungi banage sagala misfiringe. Nkugambye a stupid man's report of what a clever man says can never be accurate, because he unconsciously translates what he hears into something he cannot understand, or call it understanding below. Why? Now I'm speaking to those crowds, those mobs, abakungana, the viewer. Omanyi mu media tewaliyo kigambo viewers, era owuliranga akyogereeyo omanya alina obuzibu teyasoma bulungi media psychology. Mu viewers, good morning our viewers. No, aba viewer omulabi wa TV Africa. How do you not kuebali banji? How do you make them a plural? It is a singular. Oba producer wo yakulaba nga yaliko eka ku TV ya. Don't lie society nti balaba banji. No, because you don't know olieno gwe mu camera. Oyina kukimanya as you connect with the audience. Tuvula mbatera wesimu ebisere bimu. So kati omulabi wabaja ali kubanga fena tuba tulaba ebisere bisinga tuyinza okuba bana nga mulaba mbiraba nnyo waliwo omukwano gwange ayogera nnyo eby'emipiira amwita Kibuuka Lincoln. Abeera alina abo batera okudiscussinga nabo kati nga abanyumiza amaanya World Cup yoba ya 5-6 ya meka kati nga gamba pass yakubibwa neve wagundi bwe yajja nagusiba mu dakiika y'ekinaana oba ng'omupiira oguwedde naye nga be yali nabo babadde bagulaba bonna wamu naye nga b'eddakiika tebazijjukira ne pass yavuddewa. Kati kyenkugamba oba viewer gwe weerabira no interpreting nga mutwe gwe nomuba mutudde asatu oba kati babuuze gwa we natandikidde olabo baba kyajjukirayo abamu kati buli omu yeerabira ngamba you watch for yourself. So tewaliyo kigambo viewers tebakikulimba. That one cha miseducation ye Uganda abasomedde wano media be bakikozesa. Professionally it's not there. Yeah. Because tebaba be bayita bakoba. A koba. You go to big media houses is international. Emyaka egisooka 8 you become a koba. Oba osoma mawulire oba oli wa kamera osooka kuba koba. Tebamanyi na koba yani anyway. Katugende mpola. So this unconscious person cannot translate consciously because he's unconscious. Now, that intelligence of that creature known as a crowd is the square root of the number of people in it. Statement ogitegera bulungi. Entegeera n'amagezi ag'ekyo ekintu ekitondeddwawo ekimanyikiddwa nga enkuŋŋaano oba enkuyanja z'abantu eneba square root kiba kyankubisiddwamu ekyokubiri oba ekyokubiri mu nsonda ennya ez'ennamba z'abantu abo. How do they know? Kubanga you are what you eat, what you do, and what you know. Isatu.
oli mu kikyolya, biki byokola na biki byomanyi. Kati now bwogenda mu abo mboyo, it's a creature crowd, nti eyo yaba carpenter. It means their intelligence is the square root of the number of them, bobe nyini. Nti ono alina idea, n'oli alina idea, positive ideas, bazigatta ne bayiyayo ekirala ekipya. Kati wegwa mu crowd ey'abasiru, kitegeeza obusiru bwabwe buba bugenda kweyongera. Because stupidity is honest, it appears before the person who observes it without needing answers. You don't toil to see a stupid person. They will appear stupidity because it is honest. Amukwano gwangawo kalyango wagamba naye statement sizengeri gyozigiramu. Nemugamba no statement kati abantu tulina bayigiriza okumanya okwanalizinga n'okustatinga. Tuli mu kusoma kwa African intellectual supremacy. So let me show the supremacy. Show the supremacy, girage. Because we've been superior. Mundowoza. Nja kuba nkuwake thoughts ezimu mu magezi edde ezaakolebwa ezewuunyisa. Naddala ngeza Great General Shayam, eza Hannibal Barca. Zina tujja kuba tuzoogerako mu maaso awo. So, before I go on with this short history of this our story, Jenjo Bagamba, I want to make a general observation that the test of a first-rate intelligence is the ability to hold two opposed ideas in the mind at the same time and still retain the ability to function. Did you hear what I said? Huh? The test of a first-rate intelligence is the ability to hold the two opposed ideas in the mind and at the same time and still retain the ability to function. Okugezesa abantu abagezi abamangu abalina mental processing gedduka amangu nga yamagezi bwe busobozi bw'okuba nga obwongo bwabwe busobola okuba nga bukwata ensonga bbiri emu ng'ewakanya emu ng'ate eyina ewalala wegamba wano wekirina okuba ekituufu. Endowooza za mirundi ebiri mu kaseera ke kamu, wabula obwongo obwo ate ne busigaza obusobozi okusigala nga bukyakola ne bulondako entuufu kwezo. Bwegamba obanga olina objectives mu mutwe, mubujjukira ze mwayitanga akajeeke. Objectives osakolinga answer entuufu. Zonna zonna oba ozisomye ng'obwongo bwo buzikola ki? Buziraba nga zonna ogamba eno erabika, naye ne busigaza the ability to function ne bugamba naye eno yesinga. You circle that. Objective thinking. Okay? Nga omanyi nti kino kibi, abantu baffe bakyakikola, kitumenyemenye nnyo ne kitusuula wansi, kireese obuzibu. The opium of the poor has become a trouble to society, so-called religion. Okay? The Euro-Gentile religion. I'm not speaking about African spirituality, no. Kati oyina okukimanya, if we are quoting there, we have to have all those verses of mental cuffs. Netuzimanya, then netumanya the right thing would be this. So you hold them too. They are opposed. We know the other one is not right, but we have to free people through it because the mind cannot teach what it doesn't know. So you have to have that idea and this idea, but still your psychic retains the ability to function.
in a healthy manner. So, for example, one should, for example, be able to see that things are hopeless, yet be determined to make them otherwise. That's what I'm speaking about. Okay? We both have this ability to hold the two opposite ideas, but you retain your ability to think and intelligently function. One example should be that you are able osobola okulaba ebintu ebitali musubi naye ate nga oli mumalirivu okuteekawo essuubi. Ewatabadde essuubi n'oteekawo essuubi. Nkitegeera? Now this philosophy has to fit to you mostly in your early adult life. You see, the improbable, the impossible, often the impossible, when they come true. African liberation has to come true. Now, yeah, because you don't want toyagala to prepare for the next generation, or selfish. You don't want to make an avenue of prosperity to the coming generation. You don't want to make an avenue of intellect. You don't want to have food security. Nga you are biased about your next generation. Trouble. Bwebuzibu obwo buliwo buli kaseera abatwetoloola dda. Batwetoloola dda. You are the man in your shoes. You either choose to walk towards uniformity, or you walk to go to despair behind, and you perish. Mukitegeera? Mulimu abakola ne bagamba abaana balisasula. Zino sente government za Uganda zezeewola enguudo ezo World Bank. Yet they know World Bank. You can't kill a World Bank. Egenda kubanga it controls you. The more you go there, muganye ocreatinga this sensitivity. Kubanga we generate enough money. Uganda ngagga nnyo. But because omulugube gw'abantu nga Abraham Masiro we yagamba, tulina ebintu ebisobola okutukusa ffenna ku nsi naye ekikusa omululu gw'abantu tekiriiwo. Kati olw'omululu gw'abantu, the greed in human beings yereetedde abo sticking to power, reversed dictatorship oba dictatorship, okwewola sente without even asking about people, and then you call it a democracy. When did the people vote? Decide mwewole ezo sente zebagenda obateekako emisolo girinnye, abazzukulu bajja kujjaano bagambe gano agasajja gaali ga mulugube. Ffe tuli mu kusasulira ezaabwe zonna kubanga mwefaako mwekka. We construct empires ezirina okubanga lasting for thousands of years. You are constructing an empire again lasting for your 30 years. Ngoli mu bukulu oba your 50 years. Ngoli mu bukulu minus the teenage years. Buzibu bwokka. Musizo obukyayi. You have planted the cancer of tribalism in society. You have divided the people by these mischievous standards of your reasoning. Mwina kye tuyita LUC, low understanding capacity. That's the problem. You can't analyze. You have the paralysis of analysis. Mwagongo bala mukola analysis. So Chembagamba, these ideas of governments, no. We are Africans. Embere no tujirimu, it is not Kenya, again no tuyambo jijjamu, it's not where, again no tuyamba, okujjawo. Singa kati, you know, the problem, the system, jetulowooza nti yetukulembera, it is invalid.
That's not the African way. Eri invalid chovola batuli messed up. Buli kimu tusubira president ajakola bwati, parliament ejatulete bweti. No, that's not how they do. They are not following the African constitution, fundamental constitution of the African traditional society. They have not followed it. That's why Africans will remain messed up, because their genetic coding in a way of ruling, in fact of leadership. These ones are rulers. Leadership ngabo ino kutambula. So don't expect anything. It is going to be messed up even 40 years from now. Wabana batambulira kweno system. Ngana abajja they are working on this stupidity of democracy, so-called democracy. To hell. You should just dig your graves, Niara. So we have to be Africans, first of all. Shitegera. Obasange obogera no kwogera singa wano abazungu batuyamba ne bajja ne batukubira government nevako. You still invite the devils here. Nga mukyayina aga church ngakakola crusade nga gaita abazungu. The people who bombarded you into oblivion in the first place, you bring them no baita guest of honor. To hell with you. That's trouble. Those are our enemies. We have to develop ideas essentially funded by the white establishment. They should be funded by society. Mubantu bafebe nyini, and then no white person there on them, and we don't discuss our strategies with the enemy. Okay? Kati awe wali obuzibu nti kati wetutuuka ku establishment yaffe eriwo. It has failed to have the African intellectual supremacy. Buli kintu kyonna, we've seen governments, we've seen regimes ezibaddengawo in different countries nga at least president abayo n'omuzungu nga advisor we, at least ne wabanga president oyo asinga omuzungu oyo amagezi alinda oli omuzungu lwa stampingamu, it becomes valid because the white man naye yatadde kochi, because World Bank inokugirako bweti, because this ina nobasanga mu OAU ngoba mu AU nga balinamu ate n'abalabe baabwe. The invaders ababazungu, you just arrest them, amawanga gabwe gakomyewo ebyobugagga bye baatwala wano. Kati labanga Berijja mu bugagga bonna buyina Congo. Blacks are building profiles of other states. Wano wabalabya aba France team yonna abasinga singa bali bakomyewo wano nga je wali wakeno singa ekikopo kiri eno. If we constructed an empire, I didn't say a country, empire. Kitegezo gatiramu obuwanga nga 30, that is one empire. It can't happen. So kati wowulira webagamba France yatutte ugamba ha gwanga lya Bufaransa abazungu abo bagumanya omupiira, but they had their slaves, reversed slavery nga yebakubira okulaba ne Bungereza okutuukako ewala mu mupiira kasita yatandika oleeta abaddugavu, but now these ones abali wano biganye. What is the problem? Inferior complicity mubo. Era obo ogumanyi nti olina sooka ogenda okubire mu ttiimu z'abazungu ojje ba Abutrika bagukubirayo eri, kubanga obuzibu bwe tuyina buli bumu in all never heads of state, never chiba member of parliament and all those people. The problem is they fear thoughts as they fear nothing else on earth. Batya okulowooza n'okusinga ekintu kyonna kye batya ku nsi wano bakitya. They even fear it more than ruin, more even than death. Yet thought is subversive and revolutionary. It is destructive and terrible. Thought is merciless to privilege. Okay?
Thought establishes what has not been thought about. And what does it do? It is merciless to established institutions because they have miseducated our people. And it is merciless to comfortable habits. Thought is anarchic and lawless, indifferent to authority. It cares less of the well-tried wisdom of ages that have failed to bring fruit at home. Now that is a very, very, very long statement, Zulu. Mpamvu nnyo. Kuba, when you have a thought, there has to be a revolution from the state of mental stupidity to come to the African intellectual supremacy state. So you have to revolt against the miseducation, revolt against the spiritual enslavement of the Euro-Greco-Roman psycho-philosophical vehicle. Okay? So you have to, it is destructive and terrible. You are going to destroy their systems. If you think system yawe jiwe, drop their banking system, attack it with bombs of right knowledge, because thought is terrible. It is merciless to privilege. And wasn't too tenant kalo yomuleke tumusonyi wengeri jali mwana wa president. No! In thought there is no privilege. Even if it is your parents that are trying to pull society backwards, you revolt against them because there is no privilege in thought. There is no mercy to establish the institutions. Go all their libraries where they bury their lies. Libraries is misinformation. Burn it all down. Print new good books about your own self-worthy black people. The comfortable habit of coming and sitting, the sitting education here, because from ngotandisa okusoma entebe yo akafoke yali yenkana, that is where you think mostly okusinga on your desk. Era osanga agitulani atudde mu ntebe yange, you fight for a chair, yet you would be fighting to develop ideas. Such of all, there is too much unemployment kubanga mwena babasomesa to sit a sitting education. Trouble. Temumanyi na minerals ziri wansi mutaka. Nagamba, for example, mulaba magma agaga injago ensozi ze gawanda agaga black agugwe bakuse nchacha. Agama injaga kolebwamu furasika. Mulimu gakusa nchacha. Furasik. Bulungi nnyo. Yechupa eno vacuum wonna mwaga amayinja ate regulating a temperature. Otekamu ekyokya ngomazo ga processing. It handles because go gajja n'omuliro ogugendera ddala mu degrees 15 Celsius ezo ziba meka Fahrenheit mubale balemu awo mangu. Nazo tebazimanyi tulina obuzibu. So that's why thought is merciless for your established institutions, because they never taught you anything. They taught you to sit and beg. You wait for somebody to pay you. Sente za kusasula ate azijjamu gwe kubanga gwe musolo gwakujjako ali mu kukomesa ate omusolo era ajja kusigala nga yeewola because tebamanyi kye bayita, they don't know what economics is and it's all about. Ng'okyatambulira ku system ya fractional reserved banking nga tomanyi kuginnyonnyola, you don't know. That is trouble. Because thought is merciless to privilege. Mbwaba abayindi bazze nti katubawe tax holiday. Ne babazanyirako tax holiday myaka 5 babikola nnyo ku petrol station z'amafuta. Ne batuukagira
jiba jigwako n'alaga nti atunziza investor omulala omuyindi naye ng'era yalimu ne bamwa tax holiday ya myaka emirala 5 ne babeera nga tebasasula musolo nga sente bazijja wano nze buli wempita ku Bank of India sijja balimba mpulira njagala na Georgia kubanga bw'ogenda mu India okuleeta mu Uganda oli abaakuyambye nga mwe mugamba banange hanengende e Bungereza ku kyeyo nengenda mu America kati omuyindi omuleeta mu Uganda oba omuyambye naye muna Uganda aliye Uganda ate nga tafunanga muyindi. Government has given privileges to foreigners and it has forsaken its people because of its long proboscis to suckle the resources of people. Well said, no apologize. Because thought looks into the pit of hell and is not afraid. Thought is the great and the swift and the free, the light of the world and the chief glory of man. Don't have it perish. Simple. Mfuna bulungi endowooza entuufu etunula ne mu kinnya kya Geyeena era tetya kubanga ebeemanyi ebyo nabagamba omuliro gujja kwokya gwe amadini gaffe nabagamba tujja gufukira omusulo because urine has no oxygen to support burning. Tukole ku hero yonna yonna tugizikize and we make a better place for somebody. This is very funny. Thought is great and swift. A young widow one is free. Okay? The light of the world and the chief glory of man. Have it or otherwise perish. Kubanga man cannot survive except through his mind. Tosobola kusurvivinga okujjako mu bwongo obwo. Following bulungi. A man cannot survive. Human being, they can't survive except through their minds. Why? Because you come on earth unarmed. Ozaliwa nga tolina byakulwanisa byokutte. Your brain is your only weapon. Obwongo bwo kye kibe ekyokulwanisa kyokka ky'ozaalibwa nakyo. Animals obtain food by force. Ensolo zifuna ebyokulya nga zikozesa maanyi n'eryawo n'ejjaawo. But man had no claws. Omusajja omuntu ozaalibwa tolina njala za kulwanira. You have no fangs n'amasanga. You have no horns mayembe ga kulwanisa. No great strength of muscle. Tolina muscle omugumu ozaalibwa oli muki. So what happens? This man has to plant his food and hunt it. Olina okusimba emmere yo ate ogiyigge. Olina okukozesa obwongo bw'okumanya kasooli akula bw'ati ettaka lino lyeddungi okukulako ensolo ze kitakola. So the plant he needs a process of thoughts. You have to plant this weetaaga process y'okulowooza. To hunt, man needs weapons. And to make weapons, genda kuyiga olina okwetaaga ebyokulwanisa ate obikole. A process of thought, ndowooza. Now from this smallest necessity to the highest religious abstractions, from the wheel of the skyscrapers, everything are and we have come from a single attribute of man, the function of a man's reasoning mind. Wow. Very comprehensive. Wazalibwa na bwongo. This is the only weapon. Obwongo kye wazalibwa nakyo. So you have to utilize it. Because transform your community and society from that crowd of blunt ignorance, and then you make it to that crowd that has ideologies that are positive and remarkable. Kubanga ideologies are ideas and purposes that act together to control behavior. Okay? Hey,
Otherwise you will not be a reasoner. You need to reason many things. Many things. Bingi. Kubanga there are things bibadde bituukibwawo on our people. Bibadde ngawo. And people can't think. Abantu tebasobola kulowooza ebiseera ebimu. Kanjogereko ku incident oba ndoze zibaddewo. Mwalaba World Cup ku final. Waliwo wetegereza omupiira ogwo nga gutandika. Watunulira Emmanuel Macron, president wa France, Infantino, president wa FIFA, Vladimir Putin, nga naye wali president wa Russia, walaba n'omukyalo oyo wa Croatia. Walaba nga n'amataayi bagasumuludde ng'ebbugumo ku kisaawe nga lingi. Ne bazanya nga n'attaayi bazitadde. Will Smith yatuka ne jacket n'agijjako eri gye yali atudde mu VIP. Ng'ebbugumo lingi. This now wano waliwo abamu kye bataategeera simply kye mutamanyi. Bbugumo nga lingi. Kati omupiira gumala okuggwa baleeta ekikopo okuwa abazanyi b'omupiira babawe ekikopo. Escort wa President Vladimir Putin owa Russia. Escort yajja n'ambulera. Mu biseera eby'ebbugumu eringi nga ekkooti bazizizzaako. Olwatandika wali eri okutandika okugaba emidaali, enkuba n'etandika okutonnya. Bwetandika okutonnya ye n'ateekayo ambulera, bamuteerayo ambulera. Bano bapulezidenti bano abalala basatu, owa FIFA, owa Croatia, owa France, enkuba n'ebakuba. Ey'amaanyi ennyo mu ddakiika mbale nga bamaze okugabagabawo emidaali, enkuba n'ekya. Bano ambulera bagenda ozibaleetera nga yabakubye edda baatobye edda egenda nakukya. Olwamala omukulu n'addayo. Naye nga bw'otunuulira mu lozinziki awo mu bitundu awo, enkuba teyasukka ku around ekisaawe ekyo, enkuba teyasukka meters nga 5 of radius okuva okwetoloola ekisaawe. Yali in that area around there. Kati it was just a technological rainfall. Ezo kye bayita cloud seeding. Bagitonyesa. That was Russia yali eri expressing a technology waayo ahead meeting jagendo sinkana Trump yabadde yajjo mu Helsinki. Yasoka n'abakubya heat wave bugumo. That's called heat wave. Nga bakozesa kye bayita SSSS. Kati 4S oyo technology. And after nagaba kati kanjitonyese no jitonyesa to cloud seed it. Enkuba n'etonya kyo baye yajja n'ambulera bana abajega n'ekuba tebasoka ku analyze nga Rashid Bodegaard we ajja n'ambulera lwaki fe kubanga baba batezeririe bbugumu erisooka. It was technology because amanyi ensi yonna eraba kati ba analyze abategeera mu military hardware n'abategeera program ezo eza HAPS, high frequency active auroral research programs ezo eza weather wars. Netumanya because they use the ice mostly gwe batwala mu banga, and then after heat wave gyali abakubya, it was programmed to melt that chistia cloud ebetekedwa mu banga and then to make it kuba this cloud ebate moving nga bino nti birala kubanga planet yebe moving. Tuvula tugende ringo olaba ebire bidde eno tuba to moving awadde biri mu inner space eyaffe munda. So it was a condition monitored to show the might of technology ahead of the Helsinki meetings ezo. So kati botunulira ensonga benali ndaba nabo mupiira nembagamba mumanyi enkuba nkole bukozi bagitonyesezza. Nembagamba tetujja kgenda wala tusobola ofuna weather forecast wano ku internet. Tugende mu Moscow tulabe weather forecast ziraga ki nga teziragayo rain, because this was just manufactured. But all of these you have to have a clear eye
to notice, of which si kipya. Kati wenchogedde ogamba abasajja ba enkuba wa ekyo si kipya ate kati ekyawano kye kisinga. Nkulu amanya bumanyi omukolo ogwo gujja kubaako ki abaana bagiyita wano bagiyita ne bagitonyeza bali balina okukozesa billions and billions of money to make it. Naye wano you don't need to waste any money, you have to use that knowledge. Kati awo tubeetaagira mu bifo ebiba biguddemu amatongo ng'ente zifa tezirina amazzi ga kunywa ng'ebimera bifa. Bring this spiritual army squad, spiritual weather squad, basoke bagitonyeseemu awo etonye ensolo zeyagala omuddo gumere. Use these African given resources by nature, use them rightly. Mu kifo kyo gikubisa aba olwakuba oli yakoze embaga ne batampa kadi kanjitonyese mbakubisa embaga ewaabwe. No, use it where it is effectively needed in dry seasons, where the misuse of power yerese obuzibu and concealing some of the natural remedies from society. You colonize them. It's trouble. Trouble. You don't know. Or you know Stockholm syndrome. Stockholm, you know Stockholm syndrome. The Stockholm syndrome applies to an individual held in a hostage situation. Now, after a period of time, they become resigned to their captivity and go into an alliance with their captors. Are we on the same pages? Nkugambye Stockholm syndrome ekola ku muntu sekinomu ali mu mbeera y'obuwambe, like the situation the Africans gye balimu. You are under a hostage situation. You are held under a name called Uganda. You are under captive. And the chief captor is Europe from England. And now they have a prison warden called the president. So now you are in a hostage situation. Financially, your resources are being plundered and sold in Europe. Known to you. Tomanyi na bei ya zabu. Tomanyi wonzi mwegula sente meka na gambe rimu $2,270 mwana. Wonzi emwe ya zabu. Bamutwala tomanyi. Ne batandika otteekawo embeera oyingira zabu gogenze kufa. Ogenze kufa mboyo katumulekera abazungu. Nawulirako wano mu presidential debate nga bagamba nti amafuta katugaleke kuba gagenda kuleeta obuzibu wano. Tugaleke galeeta obuzibu batuguzenga gali sente zaffe ate era zigenda eri. The problem is system gye tulina okugasimamu. It has to be wise. Kitwabagamba Islamic State mbuye gaggawazange etunda amafuta basoka kuyita China, Russia je bazimbire refinery kubanga if they are terrorists babadde basoma terrorway and radical Islam. Kati mu radical Islam tebasomesaayo oil engineering, but they were able to access the oil. Now Uganda yetaaga to lie ebanga lyonna amafuta tugenda gasima omwaka ogwo jaguli tujja kuba tugira tuli. We are held, we are under hostage, we are hostages to the state. So we are in a hostage situation and people don't reason and think. So that is a Stockholm syndrome. Now after this period of time into this hostage situation mu buwambe buno, these people bana Uganda, you become redesigned or resigned to the captivity. Nemubumanyira nemububama tulibate tuina independence. Then we go into alliance with the captors. Uganda celebrating 50 years. They bring the Duke of Kent. Anonya Chiwano, that thief. Duke of Kent. Our Uganda independence. No. We were independent before these criminals came. Now we have fallen sufferers. Sometimes in sickle cells they say a sickler. You don't have enough knowledge now. You have a sickle mindset. It is not a complete round or circle. So that's the Stockholm syndrome. Now, we have made our enemies our friends. Okay? So, it is similar
to prisoners incarcerated for so long they don't want to leave prison. Oba wali okyegendeza omusibe bwe bamusiba nnyo emyaka 18 abatakyagala kuva mu kkomera. Why? Because prison becomes their natural home and they develop a fear of true freedom and the large world. They develop a fear of true freedom and the larger world. Ensere ngenda kutandikira wakivula baddayo nakola omusango naddayo mu kkomera. You keep on doing this. Ne mwewola mu World Bank ne kubyamu amagoba mangi nnyo okusinga nga temulina nebyo mugenda zijja. Kyokka era n'enkya n'oddayo ne luli n'oddayo n'otuumatuma amabanja ku ggwanga kati n'olaba nga kiryoke ekyokwewola, because you are a sufferer of the Stockholm Syndrome. You have not presented solutions to our people. For example, omuntu wabanga mumenyi yakola emisango, abamu olusi baba tebali na misango, just nga coincidence nga mu butuufu yademwa kuwoza nenge ekintu teyakikola. Kati now we bamuta oluvannyuma lw'emyaka 14 agenda kutandikirawa. There is no society program eri mu place by the cultural leaders, because ono wakola omusango tagenda gukola ku baana ba Museveni oba ku baana baani oba ku baana ba generani nedda. Mostly emisango egyo abali mu makomera bagikola ku baana b'abantu ba bulijjo. Okitegeera? Now omuntu akulembera abantu ba bulijjo in a cultural manner, because these are your people, there has to be an establishment nga waliwo ekifo, because rehabilitation, there is nothing good. What rehabilitation that you didn't habitate in the first place? Jogendo kola. Did you habitate them? Nga tebanakola crime way that you are rehabilitating them. It is not true. These are false institutions that got to be bombarded into oblivion by free thought. So you have to put a system. Katibano tubayigiriza kino. If they are in prison, balinga babayigiriza ebyokola. But they have to come nga balina we baba receiving ira. Ne batandika mpola to put in practice. Baba badde bayiga carpentry, baba badde bayiga chip, baba badde bayiga farming, batandikiraawo. Kuze twandibadde nga ne district gardens oba village gardens ne kati government zaziba ne bazeguza ne baziwa bazizimbyemu nimero za Aerocity zikyaliwo ne school garden zonna mwazitunda basajja mmwe muli babbinyo kati ebyo byandibadde nga it's where these people come ne batuuka, then they become of useful to society. Kati agenda koma nga talina watandikira, he's going to have a reputation ku kyalo. Ne wawaayo akakoko akabuze yeye, ne wabaayo ki yeye, kati atuka n'agamba ye ndaba buli kibula bagamba yenze kanzibire ddala mumpone oba banzizeeyo lumu manye nti kyekyo. So you are losing energy, you are losing people. Abandi badde wano nga they are providing, they are increasing your production. It has not been put in place. That's the problem. So the Stockholm Syndrome ya tabu nnyo eri kubanga, for example, kankuweyo they call it Nazi Germany. Europe was liberated from Hitler's Germany only to be colonized by American imperialism. So bobali baloza tugize tubawonye, but now bagenzo kwesanga nga they are held, because botunulira, I don't want to go too much into their meetings, but I saw situations that used to happen there. Bwentunulira kansoke nkuyiseko mu Africa mu katini ewamu eyo tujja genda no to analyzing ye walala ku mind control. European Union okulaga nti you are under a hostage situation. European Union esindika ba monitor mu mawanga ga Africa ge ba colonizinga ba monitoringe batekewo kye tuyita free, fair and balanced elections. They want to enhance fair and unbalanced, if not fair. Okay? They want to put true elections
kuba presidential candidates who are agenda okulonda. In actual sense, they are checking this new Negro, programmed Negro, who is going to come and lead the masses. They come to check, to monitor the situation. How has it been? Katichino, it is happening now in Zimbabwe. Mu Zimbabwe basindise yodda kubanga mu mwezi guno akalulu kalina okubanga kalundibwa nga guggwako. Now they have sent these spies bebatusomesanga ne tubayitanga abaki twaba explorers. These are spies. So now these spies, so called into monitor EU, they are now already in Zimbabwe. So where ewabwerawo kye twita vote malpractices oba ballot stuffing zibaddengawo mu mawanga mangi. Europe netayogera, European Union netayogera, naye nga yazze kati bwejja ne mugamba abazungu kasita bazze wanabbira akalulu bajja kwogera. Otandise to seek refuge from people who don't like you, who have fought against your existence for 60,000 years. I said 6,000 years. They have a history of plunder, a history of torture. They have a history of mischievous behaviors, histories of barbarianism and savagery against black people. You resort to them and you open your mouth wide. European Union is agenda tuyamba. You don't know the history behind them. Has it spoken? Wawe yaliye to senegamba nti bagize we batikati kiyise. The EU ekisinga kwewunyisa has not acted in the line of the best interests of the violated voting rights. It has not anywhere on this continent, not anywhere. Mostly on this planet, on this continent, Africa. It has been a cancer. Why? The reason is, botunulira anthem zabwe za British ezawa already ziku proclaiming and zigamba ku stanza yokubiri. Confuse, help us and confuse their politics. Omuntu ayine kigambo bwe kityo mu national anthem ye to help us and confuse their politics. Kati ate bwajja wano ne mugamba bazze kutumonitoringira kalulu abazungu. I just look at the faces of these poor meandered mindsets of these blacks and I want to discard them. We might all declare them prisoners. Mama mutulidemu oluku. Studio line by the way kweri 0414 698420. Studio line kweri 0414698420. Badde mbeera bidde simu. Mujja kuba mukube direct. Tulabe kye mwogera. Olunaku olwaleero luno. Studio line kweri 0414698420. So these black people baleta obuzibu. Kitegeera baleta obuzibu nga balaba EU nti egenda kubayamba kyokka nga mu anthem zaayo declaiminga nti they might confuse our politics. Okay, now USA lyeggwanga erimu Bungereza lya colonizinga. Okay, now wabaddengayo sayings eziraga ba 12 stooges spies okuva mu Russia abajja ne bayingira mu kalulu ka USA. European Union teasindikayo ba observer kyokanga nayo ya colonizingayo. Why? Because now American imperialism is controlling Europe. Studio line eri open lunaku lwafu lwaleero olwokubiri 04 14 69 84 20. Ojja kubanga okuba wano oyogereko ne Grand Abbot the West Zulu erenga tutwalaziganya ensonga zino mu maaso ez'okusoma. You have to know that the political powers and muscles of Europe have a platform only in Africa, basically. TV Africa, hello. Hello?
kale nyabo je baliko bakuyitani okubiddewa enyabo esimu yonjina esembyayo 840 sikyekyo nja kukubirako nyabo kale nyabo okay oyo abadde nakirya okuva ekawempe. Hello TV Africa. We bulungi sebo ani ono gwenjogedde naye bakuyitani? Esebo. Philosophy abantu bave mu Stockholm syndrome eyo. Sweden. Stockholm Sweden ng'ekibuga kya Sweden. Okay. Kale sebo. TV Africa tukyasomera ddala mu maaso simu zaffe eri open oli waddembe okuba n'oteesanga neno ekibiina we kigenda mu maaso. So kati obuzibu obwo obwa elections ezo okulaba abazungu, and you hope they are going to organize you. They disorganized your true leadership and then they established their colonial mindset, political control. Ne bagiteeka mu bwongo bw'abakulembeze baffe. So we have not been liberated at all. We've just been messed up. Mbera eyononekera ddala because this is a Eurogentile mind control. Okay? Kubanga ntunulirayo, there was something that happened, Joe, before these people, these white folks meeting in Helsinki. Ekyabaddewo. Breaking news, gabadde Trump is to meet Putin. Bagenda kusisinkana. Yebadde top story eya world. But suicide bomber programmed by the American empire mube bayitaba neocon abatambula mujukira program je nasomesako ndoze emyaka ngebiri mabega je bayita PNAC program of the new American colonialism, the neocon manifesto, the neocon manifesto. Wabaddewo bombings ezatwalidde ddala abaana abagendera ddala ne mu nsanvu. That story tesobola kubeera breaking story, because Africans should know that, to keep it in mind, that white personalities in global control are most important than the lost victims of any non-white society. That is troublesome. TV Africa, hello? Hello? On ani? Tukuwulira ani sebo okubiddewa? Sebo mukulu muganga. Sebo kendeza ku TV yo nkuwulira. Sebo abe mukono batulabire. TV Africa baagala nnyo. Kale sebo oyo abadde muganga akubidde mukono. Si mukweri okuba nja kupikinga tulabe. Nagamba white people, they agree to cause harm and destruction to non-white people, even if the white people don't disagree by themselves.
boy baba balina entalo zaabwe ngabo ngate there is a raising power etali yaba white people, these white folks bakolawo, they forge an alliance there, they come and neutralize these people, the black people, under their program of racism. So but jane batwala side on black people, ne bawagire no ne badde no baluneri. So they use blacks to fight against blacks. Nenga baina buli omu side just sponsoring and all side just sponsoring. They agree to perform a destruction of black societies by dividing them on different avenues. Okay? So when you go balaba what, just to know it is trouble. We have these ones of Jehovah wickedness. Jehovah Witness maybe. Netubayo ba Mormons abo bali yao. Then netubayo neba Adventist nabo bali yao. Netubayo n'abalokole. So they are pulling sides bano ba attacking abali. When the Europeans are not here, so the blacks divide themselves. Okay? So it's very, very, very troublesome to be in such a situation. We cannot identify. For example, abasajja like omusajja yitibwanga Charles Parham. Charles Parham, sajja wa tabu nnyo. Mujja munoonyerezaako. Musajja yatandikawo betuyita Pentecostal Church. Pentecostal Church. Charles Parham. Charles C-H-A-R-L-E-S. Then Parham is P-A-R-H-A-M. But founding member of church zino ezivamu abalokole the Pentecostal Church. Chokanga member program wena agi programming zenyo to disarm the blacks. Abali bakozenga excuse me, revolutions. Still again nga member w'ekibiina ekitta abaddugavu ekya Ku Klux Klan mubalaba nnyo ku TV give Africa, the KKK aba America kakaka. Ku Klux Klan ekibiina ekyo kikwatagana n'abalala bayitibwa Combat 18. Atenga member is a Freemason owa gye bayita Baxter Spring Masonic Lodge. Abamu member mu ba Freemasons, they control all the resources ezensi, they manipulate you through the music. Ngabo laba kat what they are using Nicki Minaj and Lil Wayne to mentally suffocate the minds of the growing youth. Not even to think anything. That's why Cash Money, you don't know who funds it. Nagamba ne hip hop industry. Yagulibo musajja bamuyita is a Jewish called Cajon. He controls wagamba mugenda yimba music yakwata ku kino. When you refuse, nga music wo zino recording companies tezisobola mufulumya. They did this to Craig David because bali yagala Craig ayimbenga na bana abachala abalala, these other programmed black women abajja to dances as seducing so that they may sell their blue movies and all that stupidity. No kuisa wao messages is controlling obongo. They are called the tinnitus messages and the pingers instruments. So we are Ghana record techa fulumya music we chukanga amuyimba, but they don't release his music. They did it to Tony Braxton ya Ghana to sell in. Now we have these officers like Rick Ross. Those are sellouts in the hip hop. In fact, it is now called the hit heart. No more hip hop. There is no hope in that one. So, now such a person like Charles Parham, wachibina cha Ku Klux Klan, echikwatagana ne Combat 18. Let me tell you what does Combat 18 do. Ne Ku Klux Klan. Combat 18, okufuka member, you know kutaba dugavu 18. Na ye mostly wobo okute musajja nga nawe oli musajja olina omusodomizinga omuli ekisiyaga olumala n'okwata emundu pisto n'omubba essasi ng'oyita emabega in the anus
nafuna video eyo notwala kati awo ne bakuba wing 1 eyo ba wing 1 chiwawatire kisooka rank esooka nokwata mostly bagalanya abakazi aba abaddugavu n'abalenzi they sodomize you and shoot you from the anus we bakwata aba omukazi basoka mu rapinga they rape her on the female genitals and again in the anus olumala abo babateekamu emundu bbiri wansi eno emabega endala ne bagiteeka ate no waggulu ewalala ne bazingiza munda nayo ne bakuba amasasi natta on video notwalayo ne bakuba wing 2 kati bwe batyo ojjota kati kugotuuka ku wing eye-10 from wing eyo-10 otuuka ku ye-18 olina ku rapinga bali mu periods. Can you imagine periods ng'otwalira omukulembeze after nalyoka akuwa the 18 wings nezituula kati obwo bolabanga wing obwo bebateeka ku majega Air Force ba America ne ba SEAL ezo wing ze bateekako nga baziika SEAL member waba afudde buba webutyo banyiga okukufulu nga bujjudde obwo bwawatira obwo the Eagle Wings kati ne wano combat 18 18 nga bono ba raping oba sodomizinga ng'obatta kuba amasasi munda kati gwe ngofuka full member wa combat 18 splinter of group eya Ku Klux Klan the American Ku Klux Klan abo bavayo ne ba bocho omusalaba mubadde nga muzira ba documentaries zaffe wano ku TV oba ezimu short documentaries ne gukola omuliro gwa white bo bafa ku white power bambalanga papa bwayambala mu biteteyi ebyo biteteyi bya father bye bambala those dresses ate tunabiyita biki bombo babiyita kasoko so bambala bwezityo kasoko bwezityo bagateteyi bwegatyo n'ekikofiira ekyo ekiwanvu ku mutwe ng'ekya papa kyayambala ne bajja ne batta abatuga abaana abato edda babasuulanga ne mu boiling oil butto oli babasuulamu ng'abasiika ennyama mwana omuto bazibu nnyo bwe balaba abakazi abalina embuto nga muddugavu oyo bamusalamu busazi omwana n'afaawo ku bleeding nga n'omwana bamusazeemu nti you are going to make many blacks okusinga population y'abazungu because they fear for the genetical survival of white folks. Kati omuntu ng'oyo ali mu ekyo ekibiina n'atandika program eya Pentecost Church ne muvaayo ne muyingira mu program eyo ey'okubasiriwaza obwongo ne muvaayo nti ate you cannot move forward temusobola such a person chovolaba abalokole balina mindset musumba wanagendako mu America nga church eterera nga batandikawo zi orphanage mbwate bano ba orphan twamufunidde penipo oba penny friend mu America bwagenda oyo talidda ngeri batunda ziri ensigo bajjamu ebiki omutima baguteeka ku kyuma bakita pacemaker to sustain it bali bandwadde emitima the transplant ne bateeka mu kiri ku pacemaker so gobereyo nagamba bala batandise bakola bazita agent oli insuringa na akugulanga gwe you become an agent akugula kubana abakutunda mu buddu now obuli we naku zino mostly batundirawo mu Libya kati wabanti oba eriso lye lirwadde terikyalaba kati bajja mu liryo ne bamuwa kati insurance abagwe omuntu gwe gwabakoze eki gwataddewo. Can you imagine? Kati eri nagenda nanywa taba mungi chubanisiga mungi nagenda na intoxicating omubiri gwe mungi namanya parts bwe zinaba zifudde organs nina insurance I bought a black person walinga slave gwe ngendo okubanga nzijamu these pieces so now kati ate bwajja ku crusade n'abatali balokole nga abazungu bazze n'abatali balokole balesa abazungu abadolya kubajita akolaki taina music mulungi gwayimba tasobola kuba kadodi is not synchronized their music kati then you go to admire your enslavers in the first place bulijaba de bafomanyi kibafane nnyo nti obuzibu buno butuse ku bantu mufangano n'okufiira at least otuke ku musumba akutekeko emikono naye musumba lwalesa abazungu nagamba mujje tubatekeko emikono
ababadde balwanira omusumbanga luli bulijjo abateekeko muleme teekebwako kwatibwako junior pastor mwagala senior pastor kati this time senior pastor kulainiye kubako nga 8 abalala basimba eri omuzungu oba mukubi wananga oba waaki nti mbubo kirabika be balina omukisa directly okuva ewa Katonda. Mutuswazizza nnyo baddugavu mmwe, mutuswazizza nnyo byebyo. We have to program kubanga gwekola ekyo obanga olaga nti you are a minority, you are announcing your minority in front of the minority who you want to call the superior bali. So balabira ddala you are still in a filthy level. The more suppression they do, the more intoxication of your food jebakola. Now what is the report of European Union? Yomanyi there is a quarrel between European Union, NATO, America, mumanye nyombe ziriwe naku zino. Kati European Union yafulumiza report. A report ene vayo neraga nti bwe tutuukira mu mwaka ogw'2045 2045 mu mawanga nga Germany, mawanga nga Belgium, mawanga nga Norway tewajja kubaawo bantu we batyo. Wajja kubanga otuuka mu Germany ng'okulaba omu Germany nga mukisa kubanga rate yabo ya fertility egwiridde ddala ate abantu be balina kati okusinga bali mu myaka 5, 6, 7 ye population gye balina wano wansi tebalinaawo bantu kati ne bagenda okwesanga by 2045 Europe ejja kubanga abasinga they have gone to distinction bafudde baweddewo. Then ne baddamu ne balaga nti generation eddako ento yonna esinga alipota eraga nti 88% ey'abavubuka n'abaana bali mu Africa. Ne China tebalina nayo stoko yayo ekuze wadde esinga abantu obungi. Ne stoko ya India ekuze kati nga wano ye wali ki. So they began to devise a way mu biwandiiko bino engeri gye bagenda okubanga bafuna population ya Europe. What did they say? Ne bagamba the best way is to cause wars in a warfare, then batutwale nga ba refugees. Now eri batandika tucrossinga kiri kye bayita breaking a horse and a negro, then kati bakole mubakita resecurity. It used to happen okuva mu Galton Institute ngevaye isabu bya abaddugavu. These things filthy people like Margaret Zanga, abantu nga Kaiser Wilhelm on the Kaiser Wilhelm Institute, Net Institute of Human Relations ya Tavistock, ebintu ntuwe bityo nga babikola. Kati nawo bagenda tandikanga okubreedinga. Kati weba breedinga bakutekako oba muwala bakutekako omulenzi omu Germany oba omusajja omu Germany nakuzaalamu omwana. Now they take ono omwana ne bamukujjako bo balina omulabirira. Kati gwe nosiga babanga bakusasudde. Kati waba mulenzi ngeri naye bazaddeyo omuwala naye oli ne bamujjako baleeta oli omulenzi n'omuwala, then ne bakola ki nabo ne babaleetera okubreedinga, nabo ne bejjamu gwe bajjeemu oyo naye ne baagala okuba breeding emirundi nga 5 nti at least bajja kukolamu abantu abalimu at least akasayi ka Germany oba aka Italy oba akawa. It is very scaring to the white establishment because there is extinction on their door happening. Kati balabira ddala nti temujja kubaamu bantu mu mawanga gaabwe. Ne tuddamu ne tulaba report mu United States of America nga ku ttaka lya America is only kati abantu bonna ku ttaka lya America it's only 4% okubeera abantu. 4% ku square kilometers ze bayina 4% ey'ettaka abantu kwe babeera. Where? In the cities. Ate kati jukira all these cities ebibuga bino mu America we balangirira kye bayita amalgamation oba okwegatta nti baleme ku discriminating abaddugavu. The whites abali babeera mu bibuga babiddukamu ne bagenda mu suburbs oba sababia okwetoloola ebibuga ebweru waabyo
the blacks ne basigala mu bibuga masekati munda ne basigala momo, but still they want to integrate with the devils. Why? Leave the white man alone. Be Africans. Kati population endala esinga eri mu bibuga kyokka taka 4% lyokka ekitegeeza ze 96% kuliko farms, kuliko bifo biri mu payini, bifo birala nene mabbali wa sababia abazungu bateekayo shooting ranges kwe bayigira okuba target n'ebikitu in case if the blacks attack they can shoot them back. Kwe kuzimba ebibuga ebyo nga babitaddemu enguudo ezo ze bayita flyover zifuluma tolina wojegattirako mu kibuga flyover eva mu suburb where the whites can come, so that if the blacks we babayo ne bekalakasa ezo flyover baba bagenda zi deploying ako babayita abadapa n'aba FEMA, Federal Emergency Management Authority, FEMA abo bazimba zi FEMA camps ne dapa kati we bajja they can control from the skies waggulu ba deploying up flyovers engudo za wansi ne bazikatinga off. Now they'll be shooting from the sky nga beba moving buli wamu because these roads are efficient for them. Nafe wano tuli mukopa kuzizimba flyover butukopa tuzimba. You don't know the historicity, you are town clerks and planners. I don't accept that. You are disqualified to read black people. Anyway. So, ati abantu nga bwe batyo bagenda osanga population nayo eri mu bibuga, and who are in the cities? These goddamn black people, they are in here. So there is a threat. Chovolaba establishment yaabwe, the only threat gwe basinga okutya, it's the male. Batya nnyo the black male kubanga asobola okukolawo kye tuyita annihilation of their genetical survival. Okitegeera? So abasajja mulina okuba at guard, very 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 much at guard. Ate baganda bafe abarasta, don't become traitors, be real rastas. Abakazi abazungu bamanipulatinze nnyo abasajja, ate bagala nnyo abasajja abarasta. Because you know something about Africa. Kati baba bazze to checkinga, at what level do you know? Sabotage. No abera naye kumala ebbanga eriwerako tebazadde because she's infertile, gwenga wasting emyaka gyo gye wandibadde ozaala abaana to help your population okubeerawo for the genetical survival of black people. You are sleeping with these white whores. This albino buno obuzungu. Na kumalira emyaka 15 obeera naye mbugwe mboyina love ya kizungu oli royo ku mukazi omuzungu nga tazaala. All your 15 years wasted. Ogenda kutuuka ozaala abaana nga genes zo okaddiye, then ozaala abaana nga they are not stout, emphatic and majestic. Okitegeera? Because your mind has been already contaminated. Now you have the 4 Ds. You are dejected, disappointed, or you know buzibu buba bukutuuseko. So abarasta, please come back to the black woman. Mukomewo eri bakazi bammwe. Black woman mbalaba nnyo kumande wabayo gundi ya reggae ku barbecue eyo mu Centenary Park. Otuuka nga abakazi abazungu bajjudde muli oba nali nakayingira hello kati ngamba halo gonyanirize ate waffe. Now I'm not a racist, but I'm fighting for the survival of the black man and the black woman. Okitegeera? So kati nentunula nengamba ono bonga mu Europe tebebuza halo, lwaki tabuza muzungu munne halo, babuza abadduga babayingira, they want to corrupt our minds. Nemba tunulira you a rasta. Answer jenatekawo gwe nali naye yawuliranga nagamba ne musajja gwe namugamba genda ku Ministry ya Internal Affairs kuwe description yange who I am if you want to know about me, all hack in there. Sagala kamanyiro kunemanyiza white people. So rastas au kubarbecue n'olwalero there is somewhere there in Gaba mubeerayo these white women bajja. Don't go for them, denounce them, become Africans,
The black woman is the best woman. Hey, black woman yasinga omukyalo oyo. Texture ya yebwejja ekyuka omubiri gwe naye bali bafaanana kimu. Kyonna there is nothing appetizing. Chovola bamubeera nabeyo ku beach nga balina mu G-string naye nga you are not moved. Naye omukazi omuddugavu ayambala wambazika kampi ka swimming costume n'olabira abantu we mukyankalana because she's the goddess. Now the other one is a whore. Ne bwakola atya nothing. Ngamba abasajja ogenda mu Europe n'ovaayo nomazeyo emyaka 4 n'ovaayo ng'oyambadde bokisa nga nnya zokka ate nga zikyalinamu. Bwokomawo wano e Uganda oba wakatuuka entebe wiiki ejja nti ate bokisa eyulise ekoze ki eweddemu lastika lwaki because olaba abakazi abaddugavu abasikiriza obulungi eri tebasikiriza. There is nothing quite that is right. Kitegedde. So tujja kukomawo olunaku olw'enkya tubeere nga tusoma for the better and the greatest good of black people. Liberate your minds. Let's measure your intelligence by your ability to change from the Zunguzungu disease and then become a dedicated African. Again, stamping his records and his endeavors and efforts on the walls of the chambers of the holies by the African gods and the African supreme God. And your ancestors, they will welcome you because you have periodicals of your records written in the book of coming forth by night and day. Kulwa TV Africa, Obadene Grand Abbot da West Zulu, Ashe.